Poliisi erabudde abeesimbyewo ku bwa pulezidenti abatandise okuwenja akalulu obutakkiriza abawagizi baabwe kutambulira ku mmotoka z'abasirikale ezaabaweebwa okubakuuma era ebasabye bagondere amateeka gonna ag'oku nguudo n'enteekateeka erambika okukuba enkuŋŋaana. Olwaleero mu butongole abamu ku bavuganya ku bwa pulezidenti batandise okusaggula obululu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga munna NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ayolekedde Busoga okunoonya obululu ng'avuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti mu kalulu k'omwaka 2026. Bano we baali basunsulwa okuvuganya akakiiko k'ebyokulonda kaabawa emmotoka eziriko abasirikale abalina okubakuuma ebbanga lyonna lye banaamala nga bawenja akalulu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Mu mbeera eno poliisi egambye tesi yakukkiriza muwagizi yenna owaabeesimbyewo okutambulira ku mmotoka okuli abasirikale era erabudde nti emmotoka ezo zisaanye okubeerako abasirikale bokka abalina okuwa obukuumi abavuganya ku bwa pulezidenti nga bawenja akalulu. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Lusoke Kituuma asinzidde mu nsisinkano ne bannamawulire ku Media Center mu Kampala n'ategeeza nti kino bakikoze okunyweza ebyokwerinda by'abo abeesimbyewo kwe kusaba abeesimbyewo okukoma ku bawagizi baabwe baleme okubuukira emmotoka ezo. Gambye nti bacandidates bali mu bitundu ebyesudde, so ekyo kirungi nti kiba kizibu nnyo okusanga nti basupporters b'omu bakontana n'ab'omu. Then jjukira twabasaba, si kubasaba ne twabalagira nti emmotoka za poliisi ze twawa bacandidates tetwagala kulabako abantu balala other than abapoliisi abo. Kubanga abapoliisi ababa batudde ku mamotoka baba bali postured making sure nti wabaawo threat yonna ku candidate. Mu ngeri y'emu poliisi erabudde abakweka namba puleeti z'emmotoka ne baziteekako ebipande by'abeesimbyewo okukimanya nti kimenya mateeka. Lusoka ategeezezza nti poliisi yeeteeseteese ekimala okukuuma bannayuganda naddala mu kiseera kino eky'okukuba akalulu. Amateeka g'eggwanga agakwatagana 1 n'ebidduka public order management n'amateeka amalala gonna agakwatagana n'ebyamateeka bya Uganda tegali in abeyance oba kyetwaligambye nti tegawuumuziddwa. So tusaba gagonderwe especially mu ebidduka traffic regulations ezo twagala abantu bazifolo kubanga tulaba abantu bavuga bubi amamotoka nosanga emmotoka nga kungula abantu bagijjuddeko. Ebyo nga biri bityo omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine alabudde bannakibiina abatagenda kufuna kaadi ku bifo by'obubaka bwa paalamenti okukimanya nti si enkomerero y'obukulembeze wabula bajjukire nti obutafuuka babaka ba paalamenti balina n'ebirala bye bayinza okukola. Olwaliro akakiiko k'ebyokulonda mu NUP kakwasizza omukulembeze w'ekibiina eky'amannya g'ababaka abaasunsuddwa okuweebwa kaadi ya NUP mu kalulu k'omwaka 2026. Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti eno si enkomerero y'obukulembeze era batafunye kaadi basigale nga bawuliza eri ekibiina enseereme okubalowooleza nti mu NUP babadde banoonyayo kaadi so si kukyusa ggwanga. Abawanguzi mbayozaayoza wadde temunnaba kumanya nti muli bawanguzi naye mbajjukize nti okuwangula kwammwe oba okutukwatira bendera mu kulonda kuno kwe tugendako tekibafuula bankizo nnyo ku bannammwe mubadde muvuganya. Kino ate kyongere baleetera kwetoowaza mumanye nti mmwe mulondobeddwamu mu bannaffe okutukulembera ku luno olutabaalo. Muli bakulembeze si bafuzi, muli bacommanders mweno protest vote. Njagala n'okutegeeza abo bannaffe ababadde beesimbyewo abadde bavuganya naye ne batafuna bendera yaffe ekyo tekibafuula banafu ku bannammwe. Ebifo ebimu tubadde n'abantu abasukka mu 10 bavuganya naye nga mazima amatuufu bendera yaffe erina okukwatibwa omuntu omu. Olw'ensonga eyo tekibamala mumanyi, tekibaleetera kweveera, kwekuteera na kwekubagiza wabula. Kyagulanyi Ssentamu bw'amaze okukwasibwa fayiro erimu olukalala lw'abo bagenda okuweebwa kaadi z'NUP ayolekedde ebitundu by'ejjinja era alabudde baatambudde nabo obuteetantala kwenyigira mu bikolwa eby'effujjo kubanga biyinza okubaviirako obuzibu. Jjukire nti waliwo obuvunaanyizibwa obwa buli muntu.
otunaba mu buyinza buli omu ajja kuba nekyakola, buli omu ajja kuba n'obuvunaanyizibwa, buli omu talanta ze n'obusobozi bwe. Kati nga tugenda okutandika olutabaalo lwaffe luno, bakubiriza bannange mukume empisa ezo ezibadde zitwawula ku bantu abalala, empisa ezo nga kyekibadde ekyokulwanyisa kyaffe, okwanika n'okulabisa abo balabe baffe. Mukume empisa ezo, mubeere bantu balamu, buli gy'oli tuweesa ekifaananyi ekirungi kuba bannayuganda batwetegereza n'ensi yonna twetegereza. Abavuga emmotoka ne piki muvuge bulungi ku kkubo, tugende nga tuli balamu, tukomewo nga tuli balamu. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku kugula, okutereka n'okubunyisa eddagala mu malwaliro ga gavumenti ki National Medical Stores kisabye Paalamenti n'ababaka abatuula ku kakiiko k'ebyobulamu okukola amateeka amakakali eri ababuzaabuza ssaako okubba eddagala eririna okugenda mu malwaliro ga gavumenti. Minisitule y'ebyobulamu yaddukidde mu Paalamenti ng'eyagala wabeewo ennongoosereza ezikolebwa mu tteeka erikwata ku bantu ababba eddagala mwongerwemu amateeka amakakali. Senkulu wa National Medical Stores Kamabale Moses agambye nti amateeka agaliwo tegaluma bulungi bantu beenyigira mu muzoogo, kwe kusaba Paalamenti okubayamba eyongere obukwakulizo obw'amaanyi mu tteeka eryo. Mu nsisinkano ne bannamawulire ku Media Center mu Kampala, mu nteekateeka yaabwe ey'okukolera awamu n'ebitongole ebikwatibwako okumalawo obubbi bw'eddagala mu malwaliro ga gavumenti, Kamabale Moses agambye nti bagezezzaako okutuusa eddagala mu malwaliro, wabula eŋŋombo y'eddagala teri mu malwaliro ga gavumenti yeeyongera bweyongezi. Oli omusanga ng'abbye eddagala erikununkiriza mu miliyoni nga 10, bw'agenda mu kooti n'omusingisa omusango, kooti emuwa fayini ya miliyoni 5. Kye kinene nnyo ekisingayo. Kati tetwagala kulaba nti kati fayini ezo zongerwako waggulu kuva ku miliyoni ezo 5 kutuukira ddala ku miliyoni 10. Sinakindi batuwe ekibonerezo ekikwatagana n'omuwendo gw'eddagala tuba tukusanze nalyo. Bwe tukusanga n'eddagala lya miliyoni nga 10, twagala osasule emirundi 3 ya value y'eddagala lye bakusanze nalyo. Ye akulira ebyobujjanjabi eby'ekikugu mu Minisitule y'ebyobulamu Dr. Charles Olalo ategeezezza nti baagala wabeewo akakiiko ak'enjawulo akavunaana abantu abeenyigira mu bubbi bw'eddagala. Why should you drive in a high speed and then get an accident and then you say that you should get to a facility and become an emergency? So we need to be able to address that aspect. It's over access, alcohol intake, smoking, nutrition and diet and exercise. So we need to be able to do that. So for the facilities which so far have not got these systems, we are encouraging that they continue with maintenance of stock cards and dispensing logs so that we can be able to track this supply and delivery of drugs. The last one which I want to mention definitely is that we have set medicine and therapeutic committees in our hospitals, and this definitely has been able to support. Dr. Warren Namala atwala akakiiko akalondoola ebyobulamu mu maka g'obwa pulezidenti aka State House Health Monitoring Unit asinzidde wano n'asaba bannamawulire n'ebitongole ebirala okubayambako okumalawo omuzoogo. Babeera n'amagezi mangi ate tebabba bokka. There is what we call syndicated corruption. Abeeno n'abanuuli n'agenda anoonya looyo oli ow'omutawaana ne batambula bombi nga webonyabonya gavumenti neddayo komawo oddayo. I have suffered a lot. I can tell you about that. Susan yagambye nti Susan sisobola kubba eddagala, and you are very right. Tosobola kulijja mu store kati ani alijjamu. And a thief from outside cannot steal drug without collaborating with somebody in the hospital. And I am telling you, I am a physician. Some of us are thieves. We have nurses. Some of them are thieves. We have pharmacists. Some of them are thieves. Those are the ones